Obwakabaka bwa Buganda bulangiridde enteekateeka y'okukuza olunaku lw'abavubuka mu Bwakabaka ng'olunaku luno lwakujagulizibwa ebbowa mu ssaza lya Beene ery'Bulemeezi ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'12 omwaka 2023. Minisita ategeezezza nga bwe bali ku biragiro bya Beene okulaba nga obulwadde bwa mukenenya mu Buganda afuuka lufumo, nga ku mulundi guno essira balitadde nnyo ku bavubuka. Olwaleero tuzze okutegeeza Obuganda nti ng'ennaku z'omwezi lumu December lwetugenda okujaguza olunaku lw'abavubuka mu Buganda. Olunaku luno twasemba okuba nalwo ebusujju 2019, naye ku luno bannaffe abalinaka ab'Bulemeezi gye tugenda okukwata olunaku luno. Olunaku lugenda kuba n'ebikujjuko eby'enjawulo, ng'era ekimu ku bikujjuko ky'ekyokuba n'ebyoto ng'ennaku z'omwezi 25 mu masaza gonna mu Buganda, okulaba nti omulamwa gwaffe omukulu ogw'abavubuka ffe okubeera abasaale okulwanyisa mukenenya guvaayo bulungi omwaka guno. Ffe ogw'olunaku olwo guli nti abavubuka twekuume mukenenya atuzimbe ensi yaffe. Olunaku olwo lugwira ddala ku lunaku olwo olwalumu ntenvu, kubanga olwo lunaku lwa mukenenya mu nsi yonna. Tujaguza olunaku lwaffe olwo olw'abavubuka, tweyongera okutwala mu maaso ekiragiro kya Beene kuba nti abavubuka twekuume mukenenya, abalwadde banywa eddagala, ate n'abo abavubuka beeyise bulungi okwewala okutambuza endwadde eno mu Buganda. Oweekitiibwa Mulwana Kizito, ssentebe w'olukiiko olutesitesa olunaku lw'abavubuka, ategeeza nga bwe beeteeseteese obulungi ng'abantu babategekedde olusiisira lw'ebyobulamu bagenda okujjanjabya n'okukebera endwadde ez'enjawulo. Tujja kubeera n'olusiisira lw'abannamateeka okuyamba abantu beeyo okulaba nti bakuuma bulungi ebiwandiiko ebikwatagana n'ettaka, era n'okulaba nti bamanya amateeka agatutwala wano mu Uganda. Era ebintu bingi nnyo okukebera abantu obulwadde obw'enjawulo omuli siriimu, omusujja, endwadde ez'enjawulo nga pressure, sukaali. Ssentebe w'abavubuka mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Baker Ssejjengo asabye abavubuka okujjumbira enteekateeka zonna ez'okukuza olunaku lw'abavubuka e Bulemeezi. Tutwala omukisa guno okukunga abakulembeze b'abavubuka bonna mu masaza 18 n'amagombo 175 omu n'emiruka gyonna okulaba nga fena tweteekateeka okulaba nga olunaku lw'abavubuka olugenda okubeerawo nga lumu ntengu 2023 e Bulemeezi, fenafena tujjumbire enteekateeka eyo, tubeerayo aye tukunga abakulembeze n'awamu n'abavubuka bonna mu Buganda nga babeerayo okulaba nga olunaku luno fena tulwenyigiramu, tunyigiramu enteekateeka zonna ze bakoze eki ze basomedde. Mu ngeri ey'enjawulo tukubiriza amatendekero gonna, amasomero wamu n'ebitongole ebirina kubanga ebitongole ebisinga bijjudde mbavubuka, nabo okujjumbira enteekateeka eno nga basindika abavubuka okwetaba mu nteekateeka zino zemamaze okutulambika. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.